Ah, ero gum la vivo a Wachano ya fekube ya guru, nkwebaza webalo kugoberera. Ah, webalo kugoberera kwa tufuno kuyigano kumanya. Ero lwa lero nkomye ono omulamwa njagala tumanye birungi ki byofuna mu kubeera n'omuntu omukisa, kubeera ng'omuliraanyi oba baawo oba mukazi wo oba muganda wo, omuntu eyaweebwa omukisa ne Katonda. Birungi ki byofunamu? Njagala olwaleero tulabe era tulabe n'ebibi eby'omuntu eyakolimirwa byofuna ng'omuliraanyi. Okitegedde? Olwaleero njagala tubirabe. Tulabye abantu bangi nga oluusi bw'abeera bamuwadde omulime w'omuntu omulala we wa bboosi omulala, asobola okukola ssente oluusi n'afuna n'ebyakola ne bibeera nga bigenda mu maaso. Naye ng'ebiseera ebisinga bw'agezaako okukuŋŋaanyayo ssente ezize, abeeko ekintu ky'akola nga ye oba okutandikawo bizinensi ye, ng'ojja kwesanga nga bizinensi ezo zigwa, n'atuuka n'okubeera nga takyasobola kwetandikirawo bizinensi ze, nga yasalawo kaakolere abagagga. Ne weewuunya lwaki aba tatandika ekikye? Kumbe buli bw'atandika ekikye, ekikye kigaana kifa, tekisobola kubeerawo. Talulaba? Naye nga bw'abeera ew'omugagga akola, kitegeeza akolera kwa ku mukisa gw'oli omugagga, naye nga ye tasobola, talina mukisa nga ye. Okitegedde? Abantu bangi bwe batyo mbalabye, nga ofunira ku munno alina omukisa. Waliyo n'omuyimbi omu, saagala mwatuukiriza linnya naye abasinga bamumanyi, yalina omuyimbi omulala gwe yalinga akola naye, naye bwe yayawukana naye, bwe yali akola naye yalinga afuna ssente, bwe yayawukana naye ssente ne zikola ki? Ne zibeera nga takyalina yadde kati mwavu. Kale kuga waliwo omuntu afuna olw'okuba akolerewo omuntu alina omukisa oba abeera n'omuntu alina omukisa. Okitegedde? Ebiseera ebisinga nga bw'ova ku muntu oyo n'ogenda oba ogezeeko okweyimirizaawo wekka, ng'ebibyo bigaana ne bifa bwe biti. Naye ng'ate bw'obeera n'oyo omuntu ofuna, ofuna bulamu ne butambula. Okitegedde? Kubanga ye abeera alina omukisa. Okitegedde? Nga ggwe tolina, tosobola kweyimirizaawo nga ggwe. Era njagala nkulage nti omuntu omwera asobola okusabira eggwanga ddamba oyo omuntu ow'omukisa Katonda gwe yateekako omukisa, gwe yasumulwa, eyasumulwa. Asobola okusabira eggwanga ddamba, eggwanga eryo ne libeera nga lirina omukisa olw'omuntu omu oba babiri oba basatu, abo abatuukirivu eri Katonda. Okitegedde? Fene tudde eno neweewaana naye ensi yaffe Katonda ajagala, naye nga waliwo abagisabira erudda be tutamanyi. Okitegedde? Bwe tusoma mu kitabo ekya Yakobo essuula ey'okutaano olunyiriri olw'ekkumi n'omusanvu, kankusomerewo wano, kanoonyeewo nkusomerewo. Yakobo essuula ya kutaano olunyiriri lwa kkumi na musanvu. Lugamba bwe luti, sura ya kutaano olunyiriri lwa kkumi na musanvu, lugamba bwe luti: Eriya yali muntu eyakwatibwa byonna nga ffe, n'asaba nnyo enkuba ereme okutonya. Enkuba n'etatonya ku nsi emyaka esatu n'emyezi mukaaga. N'asaba nate eggulu ne litonyesa enkuba, ensi n'emeza ebibala byayo. Okitegedde? Eriya yali muntu omu, yali nnabbi Eriya. Eriya abantu be yali abeeramu oba be yali akulira nga nnabbi baali basussizza obubi. Okitegedde? N'akaabira Mukama abakole ekibonerezo obutatonyesa nkuba, era Katonda n'awulira essaala ye. Era bw'atyo n'addamu Eriya nga wayiseewo emyaka esatu, ye kennyini omuntu ogwa n'asaba enkuba n'ekola ki? N'eddamu n'etonnya. Okitegedde? Eri abantu okiraba nti kitege, omuntu omu asobola okuba yakwatiridde eggwanga ku ssaala ze. Okitegedde? Ku ssaala ze. So tuleme okuddaawo, bw'oba tosaba ne weewaana mbunno Mukama akwagala nnyo, Mukama waliyo asaba ku lulwo. Okitegedde? Oli mulamu ku lw'okuba maama w'asaba, oli mulamu ku lw'okuba muganda wo musabi, oli mulamu kuba waliyo omuntu omu asabira ekyalo ekyo ky'obeeramu, oli mulamu kuba waliwo asabira ensi eyo mw'obeera. Okitegedde?
Kaakati ky'oba omanya essaala z'omuntu omu zisobola okuleetera omuntu omulala okwongezwako ku nnaku ze ez'okubeera ku nsi oba okubeera ng'obulamu bwe bubeera bulungi. Okitegedde? Nga bubeera bulungi. Ebiseera ebisinga Katonda bw'aba akwagadde ng'akuwadde omukisa atayagala kintu kyonna kikulumya. Okitegedde? Kikumalako mirembe. Ebiseera ebimu abamu basaba n'otuusa n'okufa nga tolabye ku bivaayo, ku biki by'osabidde biriwo, osabidde obugagga, osabidde emmotoka, osabidde tobifunyeko. Naye ate abaana bo ne weesanga ng'abaana bonna babifunye byonna bye wasabanga okubeera mbulamu. Abaana nga basomye, abaana bonna abazzukulu bafunye amamotoka, bonna beevuga. Kumbe zaali ssaala zo gwe jjajja w'abaana. Okitegedde? Gwe jjajja w'abaana. Twangamu maanyi ku ssaala yonna ne weebeera nga tennazaala kibala kyonna. Buli ssaala ekola. Eyinza okuba tekkoledde ggwe naye ng'egenda kukolera mbazzukulu. Okitegedde? Kale okwagalwa kw'omuntu omu ne Katonda kusobola okutaasa abamuliraanye. Katonda yataasa Nuuwa n'abantu be, mukazi we, abaana, abantu be bwe baawera 8. Si lwakuba nti bali abantu be nabo baali bamanyi nnyo Katonda, wabula olw'omuntu omu Nuuwa, Katonda yasobola okutaasa bano abamuliraanye. Kubanga Katonda bw'aba akwagadde tayagala kintu kikulumya. Y'ensonga lwaki Katonda bw'aba akwagadde tayagala alabe nga mukazi wo alwala. Gw'ayagadde Katonda tayagala Katonda akulabe nga mukazi wo alwala, kuba mukazi wo bw'alwala naawe kijja kuluma. Ate bwe kikuluma Katonda tekimusanyula kuba akwagala. Mutabani wo tayagala Katonda mutabani wo alwale, kuba bw'alwala naawe kijja kuluma ate nga Katonda akwagala. Kati ebiseera ebisinga atera okuggyawo ebyo ebiyinza okukulumya n'okukunyiza. Noweesanga nga abantu bonna nkubadde tebamanyi Katonda naye nga ate bakola ki? Bali bulungi, beeyagala naye nga bali ku ssaala zo. Okitegedde? Katonda asobola okuwonya akisidenti olwo maama wa saba oba muganda wo oba sisita wo. Okitegedde? Naga ono singa afa akisidenti sisita we muntu wange nnyo kijja kumuluma. Kati obutalumya sisita wo gwe osigalawo naye ng'oliwo ku nneema ya muganda wo oli asaba. Okitegedde? Oliwo lwa kisa. Okitegedde? Kale Katonda akutaasa, asobola okukutaasa ng'oliraanye omuntu Katonda gw'ayagala oba gweyawa omukisa. Okitegedde? Kati bwe tusomako ku ky'olubereberye, olubereberye essuula 19, olunyiriri olw'29, essuula 19, olunyiriri olw'29. Lugamba bwe luti, olunyiriri olw'29. Essuula ya 19, olunyiriri olw'29. Essuula 19, olunyiriri olw'29. Lugamba bwe luti, awo Katonda bwe yazikiriza ebibuga eby'omu lusenyi, Katonda n'ajjukira Ibulayimu n'asindika Luti ave wakati mu bibuga ebyasuulibwa. Bwe yasuula ebibuga Luti mwe yali atuula. Okitegedde? Wano bw'oba okisoma bulungi baakituwandiikira bulungi. Awo Katonda bwe yazikiriza ebibuga eby'omu lusenyi, Katonda n'ajjukira Ibulayimu n'asindike. Kitegeeza yajjukira Ibulayimu. Luti yali muganda wa Ibulayimu nga mwinako Luganda. Wabula wano Katonda akulaga nti Katonda yajjukira Ibulayimu. Wabula teyajjukira Luti. Sigamba nti yajja Luti mu Sodoma ne Gomora, kubanga Luti yalinga amanyi nnyo Katonda. Wabula ku lwa Ibulayimu, Katonda yajjukira Ibulayimu n'asindika Luti ave wakati mu Sodoma ne Gomora. Kitegeeza Luti si yali omuntu nti wa Katonda nnyo. Era n'ekibuga mwe yali kyonna kyali kyayonooneka. Okitegedde? Okitegedde? Kaakati ekibuga bwe kyali kyayonooneka naye nnyini baamugamba genda okole ki? Obuulire bakoddomi bo bonna okuŋŋaanye ab'oluganda lwo bwe baba banakkiriza ogende nabo. Okitegedde? Nabo bwe yababuulira ku kikololo yatandika okubuulira yababuulira enjiri nabo ne bala ono bulijjo
ebyenjiri yabikwega nga tebasobola namukkiriza okitegedde kuba naye teyali mutuukirivu nnyo nti muntu wa Katonda amanyikiddwa aa naye kati wano ekimuweesa ekisa aggibwe mu Sodoma ne Ggomola lwa nsonga ya Ibulayimu Katonda gw'ayagala okitegedde kati ku lwa Ibulayimu famire ya Luti ye ne mukazi we ne abaana be babiri baasobola okuva mu Sodoma baasobola malayika zaasobola okubakola ki obataasa olwa Ibulayimu so olwa Luti kubanga ekitabo kikugambye bulungi Katonda n'ajjukira Ibulayimu n'asindika Luti abe wakati mu kibuga n'okitegedde kakati gwe olw'obutuukirivu obwo olw'okusaba kwo osobola okutaasa famire okitegedde olw'okusaba kwo osobola okutaasa eggwanga olw'okusaba kwo osobola okutaasa mikwano gyo nga Katonda ky'atayagala kati singa Luti yasigalayo mu Sodoma ne Ggomola n'azikirira kyali lumya Ibulayimu ate Katonda ky'atayagala kwe kulumya Ibulayimu okitegedde kuba muntu we kakati bw'oli awo weewana Katonda bwakugala kumbe owona olw'okuba muganda wo mukwano gwo asabe ennyo oba ayagala Katonda oba ne Katonda gw'ayagala okitegedde era nga okuwona alaba omuntu ow'ekisiraani bw'omuliraana ekisiraani ky'ebiseera ebisinga naawe kikutwaliramu mukitegedde ow'ekisiraani naye bw'omuliraana ekisiraani kye kikola ki kikutwaliramu ebiseera ebisinga bw'obeera n'omuntu ow'ekisiraani olunaku lwe bajja okumunona okumutwala okumusiba nga bamuwaayiriza akasimu gwe kennyini asula naye naye bajja kukutwaliramu mukitegedde olunaku lwe banaamuwaayiriza okubba akasimu bajja kukusanga otambula naye babakube mwembi mufe okitegedde olwaleero mubeera mukuŋŋaanyiza ssente ezimujja mu kkomera okitegedde muba mwakazikuŋŋaanya mwekamyekamye ab'ekika mwekamyekamye buli omu aleeseeyo gumwe 2 10 mumuggyeyo mu kkomera muba mwakamuggyayo ng'olumbe lumukubye mulwadde ate ne muddamu era ne mukuŋŋaanya abatunze bibanja bye batunze ne mumutwala mu ddwaliro okitegedde ogenda okutuuka mu ddwaliro okumukebera nti ate ayina akawuka kyata akawuka okugenda okukebera nti n'abaana yabayazaalibwa nako yakabasiiga bulijjo tetumanyi n'omukyala naye ayina akawuka yakamusiiga okitegere ngezaako okulaga nti abamuliraanye obalaba engeri gye babonaabona n'ekikolimo kye n'ekisiraani kye nti nabo kibazingiriramu okitegedde ow'ekisiraani lwe banaamugoba ku mulimu nga gwe mukazi we temujja kulya n'abaana bo kwegamba n'ow'ekisiraani naye bw'omuliraana naye ogamana ku kisiraani kye kale tusabe nnyo kubanga okitegedde bw'osaba osobola okutaasa famire ennamba bw'osaba osobola okutaasa baganda bo ne batafuna akisidenti omuntu omu naawona okitegedde oba naawuguka akisidenti omuntu omu lwa nsonga yaggwe asaba muganda we kale tusabe tusabire eggwanga tusabire baganda baffe tusabire mikwano gyaffe tuleme okwenyooma ng'olowooza mbu essaalayo tesobola kutaasa ggwanga ddamba tesaalayo tesobola kutaasa disitulikiti nnamba essaalayo ekola esobola okutaasa eggwanga eddamba enkuba n'etonnya lwa ssaalayo emu bw'eti gwe omuntu omu mukama akumpeera omukisa ogw'amaanyi tujja kudda n'essomo eddala.